nabadde ndaba Jima Akena ng'agezaako okuwa submission ye mu parliament. Oyo omusajja basinga temukimanyi yaliko first son wa Uganda. Tugende empola mujja tegeera point yange. Oyo yaliko first son wa Uganda emirundi emeka? Mu 66 kitawe nga tuto obuyinza okubujja ku Ssekabaka Muteesa wasa mulekere owokubiri ne mukyana mugumu. Ne Jima Akena yabadde agezaako kuwabula olwaleero alowooza nti yasooka okubeera first son era yasembyeyo gwe bayita Muhoozi Kayini Lugaba. Tolowooza nti Uganda egenda kubeerawo ku mulembe gwa kitaawo gwokka, oba nti Uganda ebaddewo ku mulembe gwa kitaawo gwokka. Nedda, Uganda yaliwo era sigwose kubeera first son, sigwasoose. Musajja mukulu sirikako. Ebintu byokola mutabani wa Gaddafi gwe bayita Hamisi Gaddafi yabikola. N'asuubiza bannansi abali bekalakasa n'abagamba ngenda kujja mbafuuyira amasasi nga bafuuyira ebiyenje. Olwero Libya yange emaze okutabanguka, oyo nvuka kijana yafanga mbwa n'abamulyanga mu ngalo obudde bwe tutamanyikidwa gye mayitire. Kitegeeza kyekyo nti ebironga bituuse Yoweri Kaguta Museveni, ebiro bye nga bituuse n'oba first son ojja kubwegaana. Sagala kulaba bannansi nga bakujja mu miyala, but it is a must. Bajja kukujja mu miyala. Sookera ddala ekyokubiri tujja kuyigiriza Oluganda, ekyokusatu tujja kuyigiriza Olunyolo, ekyokuna tujja kuyigiriza Olugwala, tujja kuyigiriza Olunubbi, tujja kuyigiriza buli nnimi eze Uganda nga bw'oziyigiriza abanno mu basement. Tolowooza nti Uganda milioni 45 basiru okubeera nga basirise. Omuganda agamba bw'onyigiriza ennyindo ogizaaza omusaayi. N'ensanafu ozigenda totulamu ntuule. Tolowooza nti ng'onaawa ku lenjuki ogenda obugenzi na mukolo. Nedda, wabaako emitendera gy'oyitamu baaba kijana. Njagala okugamba ebigambo bino. Uganda tegenda kukoma ku kitaawo. Uganda atandika ku kitaawo, tegenda kukoma ku kitaawo. Uganda ejja kubeerawo nga mukoze eki, nga muvudde mu buyinza. Bw'oba oyagala okutegeera ebigambo bye nkugamba byonna byonna, kola mistake egi, genda emagero gyeyo Kyagulanyi. I repeat, kola just one mistake. Genda emagere ojeyo Kyagulanyi SENTAMU omutwale mu basement omuyigiza Olunyankolo, ojja kutegeera nti Uganda inene endala. Just do that mistake. Genda emagere gyeyo Kyagulanyi, ojja kutegeera nti Uganda ina Oluchope, ina Olugwala, ina Olunyolo, ina Olukonzo n'ennimi endala, ojja kuziyiga mateeka. Peace.